mwebale kwekuumira ku mukutu ogayogana na lifestyle. Sega wa mwere shidige manya gange. Ita kuziro musamu zire mu, chenda mokaga, kaga mwonana tana mobili. Ogena kubanga wefu nile dagala ili kujanja wa bread over ulcers, pressure, sukari, amanya agaru wala, abami kusadia chisengo li munafu, na mwabachala, abanonya abana, jantu balancing hormones, kosano kusembeza amaji, ojafuni ya dalu omwana. Noba bwero gwanga lija kubera ngale kutukako. Yabata wanyizubu wa mugejo, temutia. Dagara weliri. Katika kati, njagade leiro, tuite munsi kumi. Ensi zineno, nga Uganda, tutegede, ekifo kyerimu. Hale tulabe, eriwa eriebya zinazo. Okuvedela kwe soka, okutu kila dala kuye kumi. Tumanye, fetuliwa, tugwawa. Ensi nono zineno zengendo kubanga nkubulira. Zensi ezisingamu abachala ababala gavu. Abachala abalunji. Obulunji tubulabira wa. Wano mu Afrika na dala wano mugwanga ilia Uganda. Watu nili obulunji, tutu nolire mpisa. Tutu nili anye mpisa. Elatu gamba nti obulunji mu omukazi buli mu mpisa ze. Na yekati, sisi tugendo tunolira. Tuwaka tunolire beauty, face, figure, embera zaabwe. Tumanye baliwa abasinga obulungi. Tutunulira bannalulungi abali mu lukalu lw'omuddugavu Africa. Tetugenda genda eri Bulaya. Tuli mu Africa. Kale, katolekere list yeno. Are naawe, werabireko omanye wa wetuyimiridde. Mu list yange eno, ngenda kutandika n'eggwanga erya Burundi. Dilono ngenda ligatta wamu n'eggwanga erya Rwanda. Kana mawangu habili, botunulira, baina bingi nyo bibafana ganya. Nono, abanya Rwanda, tubamanyi nyo okubera abawanvu, baina fese nunji, ate baina na mafiga. Bano mbatade mchifo cha kumi, ilabali wamu ne Burundi. Kati, beta nila nyo okulia lumonde, ebijanjaro, obulo, kosa ne muogo. Ila waneno matu, ndoza chechisingira daloba kula kasusu, kosa ne figa. Nono mu Rwanda, omwana obuwala kirizibwa okufumbirwa nga awezeze emyaka egy'obukulu 18. Bano bakula bulungi, era bafaananira ddala bulungi, era balungi kaalaala. Era osanga omukyala Omunyarwanda n'agenda maso n'okubanga azaala omwana ne Munnayuganda. Era kasikini okalabira ddala, enfaanano girabira ddala, n'olabanga akayindo bwe buno bwe bayita obw'ekiraalo. Kale, abo mbatadde mu nnamba ey'ekkumi. Tugenze ku gwanga ery'omwenda. Eggwanga ery'omwenda nga siddala lino ly'eggwanga erya Zimbabwe. Bano nno bawala ba Emmerson Mnangagwa, mukulembeze w'eggwanga eryo erya Zimbabwe. Nga eno nno waliyo abaana bawala abalabikira ddala obulungi, abafaananira ddala obulungi, atamanyi bawala bali mu ggwanga lya Zimbabwe. Gena maso ku mukutu gwo ogwa Facebook oba Google, osakinga omuwala Mase Diosa, ononono nga YouTuber, Rutendo Tichiwan, ononono nejali, Kimberly Robinson, ono modo, Emaro Brown, naye nono ngono yeita Queen of the Stage, muimbi, haina wabela ono muimbi, omwana manyikidua nga Mandisa Kismanje. Hei, abo ba Zimbabwe, bala bikira ddala bulungi, bafaananira ddala bulungi. Awo tuva hao, netugena mugwanga area South Africa. South Africa, enono, waliyo banama wanga banji. Ne wano bana Uganda jibali. Neto gira kwabo, abasa angwayo, banansa angwa, bakao kada, kaso kao. Kuno kulikawa Zulu, abasosa, abafrikan, ndembere, Swazi, erange gwanga lineno likulembera omwami Cecil Ramaphosa. Kati baneno balabikira ddala bulungi, bo batunuliro labira ddala nga mbutufu ye mukyala gwandyagadde okuteeka mu maka, kye kyali badde ekimuli ky'amakaago. Kati bwanjogera ku South Africa basinga obungi, oyinza okuŋŋamba otuwanira ba South Africa balina mulungi ki? Bwe nno era bakulima lwa Jerusalema, ononono yali Nonkembo Zikobe, ne wabeerawo ne Mani Dramini Elaine, ononono nga muyimbi ayimba R&B, ne wabeerawo Nonzamo Mbatha ne Bonank
Matheba. Hey, bano, bachara balunji, bavira dara mugwanga elia South Africa. Awumvuddewo kuba listi echari mpamvu nyo. Kankuze kwa waline mugwanga elia Ghana. Ghana, nono baneno, abachara bali friendly, ate bainama ipsi, bainama figure, ate bali romantic. Hey, oja kwebu uzanti, aba Ghana, obaba na Ghana, batu singachi. Katika nkusomereko kulist ya abamu, aba na Ghana na wategere chichenge na maso no kubanga nkubulida. Abamanyi Nadia Buwari, oyo muzanyi wabi na Ghana, Jackie Apia, oyo na ye, aba singo wanjibaga mati afana na Rema na Makula, ate Von Nelson, bachala bawomu, babala gavu, ilabu tunya face zaabwe mwatu ezibaita copper face, oba cat face. Voku zino zi dog face, eno cat face. Awo mfute wo, ngeze kunamba yangi yomu kaga. Wanono tugenze wa, tugenze Ivory Coast. Enono nabasingo bunji, egwanga bali manjira kumzanyi womu pira, Didier Drogba. Na enono, kambabuli nteno waliyo na abachala babala gavu. Waliyo na abachala abalunji. Gwaliye yongo gama nzendabi bulichika cha mkazo omulunji. Manya wabato nagenda kumu gwanga lia Ivory Coast. Toyo na chinuna chimu che walabi. Kari, banono no, bawalaba Alassana Ouattara. Elanga mbutufu, banowe bachala kulunaku oba kulukalu oba Afrika. Abasinga ebugumu. Ate eraba kaka munyo nyo ne wankubadde ntibalina ebugumu. Wankugambe ebugumu, siti buli mukazi abeera abuguma. Bana bachalabe Ivory Coast, tebakoma kuchabulunji choka, wabula nebugumu, walina ate era bakaka munyo nyo nye nyini dala. Awonvude o, nyenze kugwanga edio kutano. Nono si kutute wala nyo, kutute waneno Kongo, egwanga era dala si bano muba manyi nnyo mukweme techizigo ne ate wosanga omukongo owaddala abafananira ddala bulungi ne bano bayine bugumu lyabwe bafayo ate era abakongo bachala bagumu nnyo abakongo bachala baamanyi nnyo gwe na munne yali alabye ko mukongo manya nti byenkugamba byonna byonna byali abakongo baamanyi bachala bavumu ate era abakongo bafayo era balabirira bwe babera bagala skosa nokubanga babugumu era babuguma kale wanono no amanyi Felix Shekedi bano bawalabe bengendo kubanga nkusomera kubanga yakulembera egwanga eryo erya Kongo Didi Stone Olamide wanono no muwala wa Kofi Olamide muchala mubala gavu muwala mulungi nyo Solaye Mpiana, ono nono na ye, mukazi afana ni ladala bulungi, njogerechi ndekechi, nabola balalabaji, nyobasangi wa mugwanga elia Kongo. Gwanga lino deluko makubela na biyabu gaga biyamu takabyo ka, wabula na abana wabu wala, habali muline gwanga balungi kalala. Gwanga elio kuna, ya tuchari waneno mu East Africa, nono tugenze waneno kubana Kenya, abana Kenya bali so attractive. Baine bibyo kabyo kabyo kebisikiriza fesi yabwe sikiriza amaso gasikiriza akabina kasikiriza entumbwe esikiriza pwegamba ekikula kyabwe kyonna kisikiriza kati eno nja kubulira abawala abafaninya ddala obulungi kuliko Tanasha Donna ndowooza mumu manyoyo yaliko mu Diamond Platinums nwaberawo Wabosha Maxine Sarah Hassan ne Michelle Ntalimi bafana niladala bulungi. Chengu gamba nchitegeza, ate chengu gamba nchimanyi. Aba na Kenya, matu tebatulide muru kwe. Baso wado kubanga watu chikirira. Baso wado kubanga, babe era kulistienu, jengenzo kubanga nkusomera. Era ni baku watia dada chifo, echoku manjo, echoku na. Tugenzeko, mugwanga ya TZ. That is Tanzania. Mugwanga ya Tanzania, enanono josanga Elizabeth Michael, Amisa Mobeto, Woma Sepetu, enonono ebichala ebitanzania bifana nila dalabulu unji. Chovula banti, abamba gabana angi, omukaza nyiridaringo musambwa gwe Tanzania. Mwato osobolo sango mutanzania noro uza anti musambwa. Oso sango omukazi we Tanzania noro uza anti musambwa.
bafananira ddala bulungi era be bantu botosobola kuyisaamu maaso kugamba nti ebikazi byakulawo ebityo faffa nedda bano balabikira ddala bulungi bafananira ddala bulungi ate nga mu butuufu oba munaakasenteko omukazi omutanzania awasika bano nonno abamu babeeramu n'olukyotala ate era abalala obalabira ddala nga beeru obweru obuli ku nakyo kye nkugamba nkikakasa ate era nkitegeera. Tugenze ku ggwanga eryokubiri. Eggwanga eryokubiri lye ggwanga erya Nigeria. Nigeria lye lisinga abantu ku lukalu lw'omuddugavu Africa. Nigeria lye ggwanga erisinga ettutumu ku lukalu lw'omuddugavu Africa. Ate era Nigeria lye ggwanga erikutte listi yange mu kifo ekyokubiri.